Nkugambe akayimba kano nina ensonga lwaki nkaagala. Ensonga enjagaza akayimba kano yeeno. Taito yake egamba nti do it again. Do it again. Abaana ba Katonda, waliwo ebizibu bye tusisinkana. Tusisinkana challenges mu bulamu. Naye twerabira nnyo nti Katonda mwesigwa era alina we yali atuyisizza. Waliwo bye yali akoze mu bulamu bwaffe. Niye bwe tufuna ekizibu, mwana wattu, twerabira nti Katonda yali abaddewoko mu mbeera emu ate ng'era tatulekangawo. Naye nga weetaaga mugamba nti Mukama wano wampisaawo, kino nakiraba ng'okikola kikola omulundi omulala. Amugamba nti nalaba ng'oseeteza ensozi nakati nsobola okulaba ng'osobola okukikola. Waliwo Katonda by'akola mu bulamu bwo. Ekyo kiri mu maaso go kati kitono. Yes, ndaba ng'oggyawo ensozi era nzikiriza. Ngenda kulaba ng'oddamu okukikola omulundi omulala. Nzikiriza. Ngenda kuddamu okulaba ng'okikola omulundi omulala. Kubanga ndabye ng'oggyawo ensozi era nzikiriza. Ngenda kulaba ng'oddamu okukikola omulundi omulala. Waliwo ebintu bye mulaba ne mutya ne mugwamu amaanyi ne mugwamu essuubi. Ninkiriza Katonda kuwaddeyo omulamu okutuuka awo. Waliwo bye yakola emabega nga tonaona kutuuka awo gw'oli. Nga si sente zo, si maanyi go, si maama wo, si taata wo, si mukwano gwo, nga yali Katonda. So, mwenna mugamba nti nabiraba, ndaba ng'osente z'ensozi, ndaba ng'ozigyawo, ndaba ng'olinawo buli ndwadde. Era nzikiriza nti ngenda kuddamu okulaba ng'okikola nate omulundi omulala. Nsaba okikole nate omulundi omulala mu bulamu bwange. Mama kitegeera.